buli muntu mu bulamu Katonda alina ekintu kye yakuwa. Oba buli muntu yenna mu bulamu buno obw'ensi eno waliwo ekintu ekiteekeddwa okuyamba okuba ow'omugaso. Waliwo ekintu Katonda kye yakuwa ekigenda okuyamba okutunda eri amawanga. Katonda bwe yali asinkana Musa yamugamba olina ki mu ngalo zo? Musa n'amugamba nina muggo. Katonda omuggo ogwo gwe yagamba Musa nti gusule wansi ne gufuuka omusota. Omuggo ogwo tugenda okugulaba nga gukola ebyamagero baatuuka Misiri, bwe gwayawulamu ennyanja. Omuggo ogwo gwe yakubanga ku lwazi ne buvaamu amazzi. Naawe mukwano gwange andaba ku pulogulaamu eno, waliwo Katonda kye yakuwa ekiriŋŋanga oba ekyandibadde ng'omuggo ogwo. Dawudi ye yalinayo ejjinja yakwata n'akulisa Goliyasi. Samusoni abalabe be bamulumba yakwata oluba lw'endogoyi n'akuba Abafirisuuti abaali bamulumbye. Kikyengezaako okugamba mukwano gwange andaba, byonna gy'omufunira Katonda waliwo ekintu kye yakuwa, ekyo ky'ogenda okukozesa okuyita mu bulamu buno obw'ensi eno. Abamu kukwe Katonda yakuwa kuyimba, abamu Katonda yakuwa kukola businesses, abalala nga gwe Katonda kye yakuwa akuwadde amagezi mangi ng'ogenda mbeera innovative. Abamu nga yo motivational speakers, abamu yo pastors, yo preachers. Kati Katonda ekyo kye yakuwa kye kigenda okuyamba okutunda, kye kigenda okuyamba ensi ekutegeere, kye kigenda okuyamba. Kati ku mukutu guno tugenda kukola bwe tuti. Buli wakuna bila kutwagala kwezuula, tugenda kuba tufuna amasomo ag'enjawulo. Otegeere, ntegeera ntya ekyo Katonda kiyamba? Ntegeera ntya kye nnina okukozesa mu bulamu buno bwe mba wakubeera successful? Mikwano gyange ebigambo bigenda kuba bingi, naye buli wakuna ku channel eno oba kale yonna vidiyo eno gyenaasobola okugenda, nkusaba kimu, ojja sharingira mikwano gyo. Buli wakuna ku peji yaffe ya Ebenezer Youth Band Channel tugenda kubaako, tufune motivational speeches, tujja kufuna preachings, tujja kufuna advices, tujja kufuna debates ku birowoozo eby'enjawulo, tudibetinge ku bigenda maaso mu ggwanga, ebitambula, ebintu, situation eziriwo kati oziraba otya, bwe kunaaba kusaba tusabe. Ng'omuvubuka mu mulembe guno mwoli, tubeere bamugaso. Kati nno tugenda kweyambayamba okuyita ku channel, osobola okomentira n'otusaba. Nsaba twogere ku kino, nsaba twogere ku businesses. Buli wakuna tugenda kubaako amannya mukisa Moses Katonda abadde ekisa nti nkulembera abavubuka aba UCC Naluvubi. Ekibuuzo ekikulu abasinga kye batera okwebuuza, mmanya ntya ekyo Katonda kiyamba? Ntegeera ntya ekintu kye nnina okukozesa okulaba nga mbeera w'amaanyi mu nsi eno? Era kana kano kanga kulekeringa kalowoozo, gw'olowooza lwaki oli mulamu? Gw'olowooza wazaalibwa bazadde bo, okule, osome, ozaale naawe abaana, omale ofe? Tekisoboka kuba bwe kityo. Waliwo ensonga lwaki oli mulamu, waliwo ensonga lwaki oli olwaleero. Kati you have to influence the world, you have to impact the world mu biseera bino by'olimu oba kale mu nnaku zo z'olimu, nga ne bw'oba ofudde ebintu by'okoze bigenda ku outlivinga obulamu. Nkwesunga ku channel eno, beerako buli wakuna. Olwaleero mbadde ngezaako kwanjuluza bwanjuluza biki bye tugenda okuba nabyo, naye nga nzikiriza ogenda kuweebwa omukisa, ogenda kukolebwa bulungi. Aba UCC Naluvubi enna kama abawo omukisa. Pasta waffe is Pasta Bonnie Musoke. Tugezaako kulabula ggwanga, kulabula mawanga nti ekiseera kya Mukama waffe okudda kituuse. Kyokka ate abalina okuddayo mu ggulu tebalinaba kwetegeka. Kati bw'obanga tonategeera naki kyakkola, bannaye tukyali bubi, naye weekuumireko, beerako. Tugenda kuyiga, tujja kutuuka ekiseera tusome ebitabo, tujja kutuuka ekiseera tubikule Bayibuli, tujja kutuuka ekiseera tukole references wano bye wali, naye tulabe nga twewagala, twebagula ng'abavubuka. The next generation oba olwaleero olabye nga COVID bw'atandise okuyita, abantu bangi abakulu bafudde. Kati gw'omuvubuka ddawo,
are you going to be able to match up with a standard but kitaffe gye baleseewo ogenda kusobola okulivinga mu bulamu bwo oba ku mulembe gwo osobole okuteekawo standard esinga ku ya taatawo ebibuuzo bingi ansa zisobola okuba entumu bw'oba oyagala byonna okubiddibwamu n'okubitegeera Katonda alina kyakuwa kyensobola okugamba waliwo Katonda kyeyakuwa kyeyakukwasa oba oliwa IT Katonda asobola okuba nga kyeyakuwa kati bw'oba nga tomanya kwayugana naye kati nze nyinza kitegeera nti weekuumireko saba olwaleero 11 okusaba Moses emanya gange baako gw'otegeeza likinga subscribinga sharinga buli kyonna ky'osobola okukola kikole tugenda kukolebwa bulungi kamba agaliza omusaba wa Katonda mwerabu.